Tugenze ku mukwano gwaffe Phlegmatic atenga alina mukolwa sanguine. Bebakyasinze okubeera abantu abalungi ndowooza mu nsi yonna. Jukira Phlegmatic and is a goer sanguine, bali lovable. Bali lovable. Bantu bakakamu, bantu bagala nnyo abantu, tebagala beera bokka. Bantu bagala nnyo faani, ebintu eby'okusanyuka, kusanyusa abantu, okusanyusa abalala, tebagala nnyo kubeera mu nnaku. Naye balina ebizibu ebirala, they are procrastinators. Naturally they are procrastinators. Bw'abeera nga mwana ojja mulaba otya, be baana wadde nga mulenzi agala beera na maama we. Kati tunuulira abasajja abasinga nga balimu maama buli kaseera agala kubira maama simu, maama mami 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 mami. Manya oyo Phlegmatic ate nga sanguini, bantu ba maama. Kati waba musajja aba abowa w'omukyala kiba kijja mutama, maama bali pampered. They are procrastinators kubanga tebaagala bintu bizibu, era bo beewala ebintu byonna ebiri complicated, ebicomplicating obulamu tebabyagala. Naye bambi bali dependable, they are dependable and trustworthy. Mu Bible tukira kulaba ndowooza Timo yali Phleg-san. Olwaki? Pawulo buli kaseera aba amuguzaamu amaanyi kuba balina mukolo n'olwafiya olw'okuprocrastinating, balina mukafiyafiya ako. Kati Pawulo buli kaseera yalinga amuguzaamu amaanyi, ddamu amaanyi. Tebaagala kulumba, they don't want to attack, they don't want stress. Kale oyo mu Bible gwe tuyinza okulabirako ng'ekyokulabirako, beetaaga motivation nnyo. Bakumotivatinga buli kaseera, genda kola. Lastly, tebaagala nnyo bintu bya kusoma, era be bantu bojja okusanga nga budde mu ssomero bimutawanyiza, emboko wezisukkirira avaayo. Tebaagala nnyo bintu bya pressure, bali diplomatic mu mbeera zaabwe. Naye lwana ne fear, lwana ne procrastination, lwana n'okubeera omulebevu, ogenda kubeera mulungi nnyo.